kubesa mu muri wide ligabe bwe bit nega ile okutegera ne kufuna ne wanjaga moyo wa magezi ne gunzi omwe kwa magezi ne gunzi jam ne dancing yo bwa kabaka ne na mulondo okugagera ageranya no bugagga nalabanga bumutaikana tosobola kugeza magezi na bugagga togeza magezi na buyinza na kitimbo tiwali jinja lya muwendo likegezamu kabezabu kabeda ya mundu neza wabu yena womunsi bumugerageranya kugo ngo musenyu guti kubago wegali feza abanga bumba amagezi wegali tonyumia vya zaabu tonyumia vya feza tonyumia vya biuma nagagala no kusingo ulamo muno mulungi goge gasingira jale kitanga kuba okutanga lijja kwago tekugwawo tupate kugoka. The book of wisdom chapter 7 verse 7 and the following bwana gafuna nefunira ko ebirungi byonna emikono gyago mwe mwago obugagga obutakoma katonda akuwa amagezi tululi akulina ni omusabire omukisa waliko omukono gwe ngomufunye omugaji ayi mukama omu gwena gwomanyi omukazi omusajja gwesaba ayi mukama omuntu ono mumpe amagezi muwa amagezi agabira ddala mu gwe naye abeera amagezi agakuweesa ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe mukama akuwa amagezi kimugambe ni mukama akuwa amagezi musonge mwalugalunganda bange mukama akuwa amagezi katonda mugane katonda bwana akuwa amagezi anakuba akuwadde byonna katonda akumpeera ekimu akuwe magezi akuwa magezi mwongere emirundi esatu akuwa magezi akuwa magezi akuwa magezi yimirire musabire mugeza kuwa magezi kandi mukama akumpeera magezi osobola nokutambula nogenda gyoli nogenda gyoli ewali omulala kwenda asabira magezi genda ku muntu omulala omugambe naawe katonda akuwa magezi tambula nabenga omuganda naawe mukama akumpeera magezi naawe katonda akumpeera magezi tunayonga musanvu tunayonga musanvu katonda abawa magezi katonda akuwa magezi nomusabire omukisa kuwa magezi muli nyala Yesu Kristo mwana katonda omulamu katonda akuwa magezi anaba kuwadde byonna anaba kuwadde byonna katonda akumpeera magezi saba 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 sabira ddala magezi mutwalira amagezi muwa amagezi mugambe mukama akuwa omukisa kuwa magezi akumpeera magezi akuwa magezi otambuliremu magezi ga katonda otambuliremu mulamu gwa katonda otambuliremu mbeera ya katonda katonda akwetalemu akuwa magezi katonda akwetalemu akuwa magezi mumwembe akuwa magezi yongereyo basatu yongereyo basatu mutanda wa kusabira magezi yes yongereyo kusabira wala basatu mugamba akuwa magezi akuwe magezi mubeera yezu saba magezi saba magezi mugambire wali ababiri abasemba babiri bokka botanyana kwesabira wekusaba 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 mukama wulira Thank you.
Bishop Samina for all Ubuto. One of the full Ubuto, Tanya Mukwa Salad of Karachi. Akumakana Katakatambula. Wakono Saja, Kaipasa and Embara no Mana, Akadio Saja and Zukako. Tell them again. Solomoni ugambe we yakoko kusaba ya sama magezi katika lugere kula babaina magezi na abatwagira bali kuli bikula matayo mukaga satu musatu awo urabira abageta ngo kusinga balala bikula bwanga tusura tukonda bana kubera mwangu gagama tukusane nene muchashi ne paibu gweta ga novena. Vinaga novena kuliko nokusiba. Walu amozambo yange ile kusimu etia. Eyo si class ya pepete tusoma, tusoma ya Bible kwa simu. Ati Google yaje tutuungira kona hapo. Eyo class tuto kujipa. Pepo atakana the hard copy.
bikula matayo mukaga asatu musatu wa mansumira na yoku singira dala mwemalire nga kubaka bakamwe nekubyayagala mukole ebyo byonna nabyo biribaweebwa byonna biribaweebwa seek first the kingdom of heaven and the rest shall fall in line tokononya amagezi n'obwakabaka bwa katonda byonna byewetaaga bigenda kujja ononya amagezi ng'owenanira mu maano nakusaddaaka nkulayira byonna bigenda kugwako n'obulamu obwolubira tojja kufuna ojja kukoma ng'oterekere mu bitooke ojja kufa oterekere mu mutuba ojja kufa otebenkerere magombe. Seek first the kingdom of heaven and the rest will fall in line. Byonna bijja kwegobanga bijja. Wano Solomoni kyavudde agamba bwe nagafuna nafunirako n'ebirungi byonna bye nali neetaaga. Bw'onofuna Katonda byonna byewetaaga ojja kubifuna. Bw'onootegeera Katonda ekyo n'osaba n'akikuwa. Amagezi Katonda akuwa amagezi emirimu gy'okola ogikozesa magezi kutandika okutambula ng'omusajja akutambulira wano tewetala genda kunaabeeno okutawaasa nga bw'oyiteka mu binyeebwa takyetaaga tekijja kunyweza musajja abalowooza nti oyina kumala kuneetaka akokisa binyeebwa n'ebinyanja ebikalu onaabeeno nga otambula tekijja kunyweza musajja ababigezezaako mukimanyi nti tebikolera ddala ekinyweza omusajja ye Katonda katonda bwakuwa amagezi abaana bo tebasobola kufuuka mifasi wangule ku kyalo kubanga ojja kutegeera engeri gy'obakwatamu ojja kutegeera ddi lw'obasabira ojja kutegeera ddi osaba otya nabo katonda nga kuwadde tunoonya amagezi ga katonda tetunoonya byabo omusajja tebamunyweza na mimwa kisiko mwana oyenzakakobe tekakanye mulaka eriiso litekeko ekyakyenvu enjala zitekeko nabadde eggulo nga basala empirisayo akawala ne kabane kato buliwe wasiniyanga 3 ne kataako enjala neto neŋŋanjo nene enjala zinezenzu nenda kakati biki byoteekamu biki byoyanga nze nibadde mbyebuzanze ebyo tebinyweza musajja omusajja tebamunyweza na sitiriyo yakugasi omusajja tebamunyweza na bigambo ojja kwogera oluzungu n'omboboozi kubyemu ngaolozononya sitiriyo omusajja bamunywereza mu katonda omukazi bamunywereza mu katonda amakago oganywesa na katonda toganywereza mu kwogera senga tayinza kuyamba nnyo okunyweza maka genda okyalire esimanya eki genda simanya kale ebirungi kale ebikulu naye biyinza obutanyweza maka amaka mukama akuwa omukisa amaka ganywezebwa katonda katonda akuwa amagezi aganyweza amakaago akuwa amagezi aganyweza obufumbo bwo akuwa amagezi agakolera amakaago n'omukisa makagwabike katonda yeka yasobola okikola sibirala sibya nomukazi afumbyawo akumbyawo saagala kwogera ku maama wange wamuyinza okugamba nti alimba ate tetwamumanya mwamulaba kubulabibwa naye teyanobako maama wange n'atumira epiisi yakalyesuula teyavaako waka ate nga tebyali birungi nnyo kadafu yayiwangamu ebintu ebyo bwemutegedde bimunywa nebibakyamya emimwa nemutunanga abali mulaavu yabiyiwangamu saagala kulimba yabiyiwangamu era nga bamala obinywa ebyeru ebyo afuuka kirala naye nantube teyavaakuwa yaganyweza na sapule era tatunuulira nze mmanyi tategeera mukazi anoba nze mmanyi tamutegeera saagala bagamba nti wemubeera mu maka byonna bigenda kubeera ttere byonna bigenda kubeera birungi katonda bwakuwa amagezi nga bimaze okutabuka womanyira nti naye ne mufumbo wabayo omusalaba its not a bed of roses si buli kyoyagala tikijja kubeera nga mwokyagala si buli ssanyu lirigera kubeerawo nanti nebagamba dda katonda bw'aba atusuubiza teyatusuubiza nti tebagenda kubeera bizibu yagamba ne bw'oliba oyita mu mazzi
ndiba wamu nawe ne boli boli ta muliro gwaka te kulipota kubanga ndiba wamu nawe yasubisa. You must understand by the promises of God katoya ina magezi bwafuna chistoa amanya kumanya ne kilo chikatunda chinsubisa na banyumiza bendafuna bisibu kali nali wa mara kambi afika muganda huyo msio chawa chawa kasa kama mumzi ni yeye kali nali wa mara yampika. Nangamba kibuka binombi ulira yaluwano mtalo kutaba agati bangoba kile mungu kusilika hako ndo za manyibe agati kibuka ni kwa mkoba ya wagula ya shiari ya mkoba ni kwa mkirina neka inaliwa mara in that struggle and challenge those challenges ya nama ni kibuko chimanyi nchi sipri ya nisi ya ku ya kutuwa na mususuru utu zinganuza kwanga na hindi ya kumulebe kwa inaliwa mara inalindoza mkubwa. Nangamba na hito hilo kumanya chini chino. Mti walio ingia mbuto soloti uno, katunda ya kusuviza na omusalaba. Katibia bino vyoli mu, omusalaba na gugu teko kula chi. Mkubawa. Iya chuso uongo wangi, kandali wamala. Nenganti, inembera yoku tulugunyizwa kati njikwale positive. Njikwale ntete kwa kwa part of me. Nawe mukazi gwe makajoli, nawe musajja gwe makajoli, okutulugunyizwa is part of the marriage, part of the cross we are taking on. Kama ibazi. Na dere mwabali mufumbo mutukufu, mwabata nafuna magezi nga mutali buno mufumbo akakube kaundo kakubye dirisa, zibasanze. Ne mwabali mutukufu, sagala kulya nonsense. Ato musajja agenda. Ado musajja ba mutute watu waka wala ka university ka muri bubi kana lego kuti msaku ntoni kubanga kayamba de pale ya jini banawe miaka ana mwe tano nawo jade mwe ya jini au toina magezi kubanga ina magezi ya ingia bingi zi musala na gati tuto umoyo kuleta kubanga kwa abuza maka kati nina kuimida musala nebo kubira musala wewe mukama niwe maizo mukama tali kujuzo mukamo yo tali kujuzo milande want to go up toma niwe mukama niwe maizo mukama tali kujuzo mukamo yo tali kujuzo milande Yeah.
wakatonda na vionere mandi bade mwagara biwonge wako watali kukarubirirwa biye kubanga bichachuri katonda wakuwa makana bagamye nti a family is a divine institution bakazi mwe mulimo musimo ogwaba yengi asimali we nagugwa bikasera nja kwebereza wonze ka kamene na bana bange bikasera ngene na bana bange mwabachi umusimo ogwo mukama agumpera omuliro agusindikira omuliro gugende munyage omuliro nyaga kubera na bana bange nyaga kuzala ya bana babiri boka omusajja bwandeka uli musimo wakubira bakulekewo aye klasi ya badiba aye klasi ya bagobwa na bana bange I mean, do you think it's glorious to be a single parent? Toma ni ti umaso bakatolo ino musango boku demu no ebra single parent. Kani me pike na mumu, wani abe mana mumu ti. Nwe orabe ni amakabo gasigara gachari chimu. Bawo musabira sabira kani koko sabira muchachi koko sabira. Mbuti moko sabira me kena mumeze kola duyo. Bwolaba omusajja ng'agenda mu ddwiro mu budde bw'okusaba mu budde bw'okunyomenge naabe omanya waliwo ekizibu ky'amaani. I want you to have wisdom and knowledge and understanding so that when things are coming you can be able to interpret the signs and the wonders of the times. Bwolanga tosobola kuvumula bubonero bijja mu maka ago amaka gagenda kulima jerasani nalingamba nti bawalamalo nga temusobola to interpret the signs of the times. Abasajja bagenda baleka yakibagamba otemo kwanga olaba obubonero bunja obubonero obwo si bwakuyomba na kulwana na mukazi wo na musajja wo obubonero bwakutwala mukati mu kitambiro kino ekitukuvu. Ayi mukama omusajja atandise okololosa awanyeza ekyo. Ayi mukama ndoota bankozesa ekiro eyo sayini ya incubus bwoba tosobola gisabi owedi mwina abaana temubaleeta mu kyaki kusaba n'otambula wekka nga gwozze kusaba abaana bo balese ewaka ekyo kizibu nnyo ky'amaanyi kubanga bwolwokadiwatiwali agenda kukuyamba bwewaganya okujja okusaba yimirira mu ssaala fukamira ku maviivi saba mukama abaana bowomutima ogukyuka okudda eri katonda talina bwagamba nga gwe omuzaalo tujja kunyawengolika akatuli kumupe kayisa omwana akugambe nti ku lunaku luno nina birthday ya muganda wange ku beach. You are stupid now when you said they were. Whoever told you a woman and get you out, or take a book or a book. I want to say a book or Pastor Guni, now say a woman, Pastor Guni. You are stupid. I don't want to relent my words. What do you see? Joe, I give a man. Let you have your chocolate, you have a set of who you are going to have. Come on, that one, I guess. Or you give a good you have. Gwendo kesona kagunjula naye atwale mukatonda lekatonda kuyembe kagunjula abana bo abana bagunjulira maso ga katonda era bagunjulira mubala kana miaka 19 alikuwa kwa mwaka tamite kale babyo kunywedde wa choka joni wewe usiri kambulia kati bakufukira kizibu je mujanga to okutawali anange tusabe omwana wange kuwa mulikire bed katonda akuwa magezi bwana akuwa magezi anaba kuwate byona Yakobo nya ebaluwa Yakobo eri mu New Testament tumugende eno inesitungulu ukontent. The New Testament, the letter of St. James, chapter 4, verse 6, 7, and 8, in Somerai. Tuli mukusaba, twagala mukama atuwe ekitabo ky'amagezi. Ky'amagezi. Katonda atwagaza amagezi. Actually, kankyogererwa. Nti amagezi ge twogerako ye Katonda. Let God come into your life. Katonda mukkiriza ayingire mu bulamu bwo. Bayibuli bweyogera ku kigambo ky'amagezi ategeeza Katonda. Amagezi is a wisdom is another name that means God. James, the letter of St. James, chapter 4. Magandi, nga bumujabi kulayo. Nti mwana nanyi nakuga makuna kule sana inageza kuza birthday ya mkwano kwa ku beach. Birthday, abantu abalimu amagezi bazikulizo wano. Walusi mbi aliyawo, yamba dina kandu, akuza birthday. Mama wale kisaliwa, naye akuza birthday.
Yakobo mukaga musambu ni munana. James mubikuleyo. Na ye ekisaka tonda kya kwatibwa. Ekisaka tonda kya kwatibwa. Kyekisinga amaanyi. Kyekisinga amaanyi bakwatibwa ekisana kuwa magezi byonna babikuwadde. Ekyawandiikibwa kigamba. Ekyawandiikibwa kigamba nti. Katonda alwanyisa abeekulumbazi. Ababepika nja kugenda ewaffe tebangabangayo. Kutandisobola buli Katonda. Bayibuli egamba nti Katonda kyagasa omuntu akikola ki? Kati gw'oyimirirawo ogamba nti nja kuva mu maka ga. Nja kugoba mukazi gwe kugobe woka. Nkugoba omugoba otya? Otya? Tomanyi nti olina omusango maaso ga Katonda ogoba omukazi wo w'empeka. Ne bamubuuza Kristo kamala ogenda ku matayi. Ne bamubuuza nti omuntu asobolenga okugoba mukazi we kubanga waliwo ensonga yonna nanga nti tewali. Musa yabagamba nti osobola okugoba omukazi wo mwadde ekiwandiiko eky'obwenzi. Only way kubanga mwalina emitima gyammwe nga gyaguguba. Naye watali ekyo Katonda kyagasa omuntu akigatulanga. Kati gwe weegatulula nze mbivuddemu. Onoobuuza ki maaso ga Katonda? Gwe musaala ogusinga amaanyi? Gwe gusinga obuzito? Kye kizibu ekisinga obuzito? Katonda akuwa maki? Ate nammwe abali mu bufumbo nga si bwa gundi. Nammwe abawa amagezi okutandika okulowooza ku by'empeta muzisabire. Abasinga 99 ku 10 abali wano temulina bufumbo bwa mpeta. Katonda abawa amagezi oleme kutwala mwana wa munno mu kadiza we omaze emyaka 7 akweyagala omugoba. Kati omugoba otya nga n'amabeerega yiika kati. Ye kati alagebwa era akunaani. Erinnya erimu litandisa okunyeenya kati gwe omugamba nti webudde. Genda ofumira evudde mu shefu. Akuwa amagezi. Mwana wa munno oleme muddi byabuuta. Genda nkwagaza ki wano genda musajja mmwe sagala mpakulimya sagala omuntu oba wamutwala waka yateekamu obuvunanyizibwa nawe otokamu kati nyuma ssemu n'ekitiibwa nammwe abakyali ku bakazi babannammwe omanye bali bampeta ate naawe obayingirira amansomera obisima obutombadde envuddeyo kubaabaddeaza okunyeeka Naye ekisa Katonda kyakwatibwa abantu. Katonda ekisa kyanya ku bantu. Kyekisinga amaanyi. Kyekisinga. Ekyawandiikibwa kigamba nti. Ekyawandiikibwa kigamba nti. Katonda alwanyisa abeekulumbaza. Abeepika abeekula ab'omutawaana Katonda abatowaza abakwakwabya. Kyokka abeetowaza. Naye abeetowaza. Abakwatirwa ekisa. Abakwatirwa ekisa. Kale mube bawulize eri Katonda. Submitting the Lord. Mube bawulize eri Mukama. Bayibuli era yasigamba nti. Musemberere ne Katonda. Mubewa ulize ilimu Katonda. Mulwanyise sitani. Resist the devil. Sitani anabaduka. The devil will get off. Muigo kulwanyisa sitani. Umakaga mwege mubeera. Katonda abawa amagezi. Leka kuwewe kaligali. Anti bya bajjajja. Kati batu gambye. Bwe tugenda bino kugenda kubijja. Tumala okuziika kubijja. Simanye okulima ku bajjajja. Are we that kind? Byansomera wano waliwo gwe twali tuziika omufu. Omukristo omu n'agamba munne jamani mpale ogiteeke ku bbaati ng'omufu aleme okujja simanyi biki omulambo gwagwambaze nika babu bintu ebyo bishopu ebyo byabagamba temuli wamajja munnika yo gyambaze bbaawo omulambo gwe ne sibitegeera ate nga bali ku bukiiko wano ebafuga kyaki ye ekyomukiso ina gandi oma bishopu empale yange mbw ate njambaze omufu kwanza ani agambye abakulu abati abakadde bakanisa nsumiza kasula anyenya wano mutwe abakadde bakanisa bwana bandimu kristu bayimba batya nga muwomedde ebyambalo nammwe mutubuulireko be basooka wano naye kati wali eva mu bintu ebyo omufu mwambaza empaleyo nika n'akaleega kamute okateekayo mpolampola wano mamutaddeko safule agende n'esafule naye nenika giteekeyo munaa andawoya gisigaza ogiteeke ku bbaati simanyi ogikasulyake bbaati abawano si byawalala nakwata ku mutwe nempulira nga njala kukula wansi nengamba banne ngekandira kimu kaseera kati bana abantu banagenda mu ggulu kati nika mumanyi tyson nimbalawulabi ninge ndotandika nti nika
yuli ataja mbazu umunambo kati nebongi la konga wasa ili nganji evie sivi ya nsini vya katunda vya katunda vya stupidi kati nasi ya tunde nsi kama nsumira kale mubeba ulizeli katunda mubeba ulizeli mukama mulwanyise stani mulwanyise stani stani anabaduka stani anabaduka musembelele katunda musembelele mukama Jemba gabi kina sosena choti Aholu ganda vagalwa Mubio nebe kulo uoza nebe tukula Tujino kuhigo kusembele na mukama Ama kago Gawenye ili mukama gasembele zedara katonda Musembele katonda Ye number one Okufuna magesi Musembele katonda Mutaniko kugire ya katonda Mutaniko kugire ya tuwala mguru Mutaniko kugire mguru Enda kusini Tesini nji nyonga tukelewa katonda Mutaniko kusembele katonda Mutandiko kwa manyeze vitu kufu Mutandiko kwa manyeze vio kwe jusa Mutandiko kwa manyeze Mutandiko kusembele ya katonda Katonda jakuwa magizi Nemi tutandiko bikula mumagizi Kupati njombe la mitegele kwa hali mitegele kasimai Kupanga changu nyo kupanga mumutana gunuwebasa Onizo kusumogi Neba yile kudami musembelele Kama Damo sumela kanyiria Musembelele katonda. Ne katonda anabasembelele. Munabe ngalo mwabono. Mwabono ni mwenenye. Repent. Engalo eze zibaddemu omusaayi. Engalo ezibadde zisonga kubalala okubasalira emisango. Engalo ezibaddemu okusala emisango n'okubba. Musembelele katonda. Munabe ngalo muzitukuze. Ategeze kibi kyendine kibi kyolina kyekyeko mutukuze emitima gyammwe mwabakuusa osekanenga toseka bakola kwambala sape bakwita mukatuli kinyo oyagala kusinga papa nenga byokole mabega wabyo ebyanne misenze nabagambanga tuyina bungandi ne bafaza babikola atika kati faza nze wakatonda pe nkwaluta mwebyo Ale usare koko usamuru musai ate kuchigo. Bisobola. Bibandu wakatonda zeli wakatonda. Muwe yagala kolero neno sija kusobola. I can't serve two masters at the same time. Whatever it means, whatever it takes, if it means death, let me peace face the death other than serving the devil. I will never. The same gashiaye. Na wa pastor wa mwimbaga mbaba wa yae yae Bani mbaba yesu, yesu Nyinga atipa si hito wa sadaka gasuru It is being stupid Musembele katonda ni ya na wa sembele Paga na kusawa magesi Katondo ina musembele kuwa magesi Uina gamu sadimu kama mpa magesi Ugeine kumulimu okole ni mamashi Yes Abantubanji wakola sende neziba ita mungaru Kumanga tawa ina machi Abantu bangi bafuna abasajja n'ofuna omusajja mugagga n'omusajja n'akuleka okubanga tulina maki Yes, osoleddewo okubanga maka weyingira mbu gafuluma ugayingira mbu gafuluma okubanga amagezi tegaliwo amagezi bwe gaba tegaliwo katonda bw'aba tali mu kintu kyo then akirimye sitaani akirimye sitaani aliye sitaani omulimu gwe is to bring division Kunwafunanga mafuta gokwawukana omanyi olimu division ya devil olimu kisawe kya sitani we jinga Ani agamye tene human being is perfect Teri muntu mutukirimu tenga abantu Era bawu ajja kukuba mwembo Era mukazi wo ajja kuyemba nga tamu asije kuzizo zoolya Ni wandi bade wana alese ekifi kimuntu olabalya Ni alibibira bila bisatu Yes, because it's not the perfect. Erati ya ina wachimani ina wakuli na ngapanga sukari. Ero mana waba sukari tu mkuu mufira ko. Ero na wamubako ata panga kusukari wani kumukono. Kutegere bo yomukusa. Nani nze sipanga kusukari? Nani na mubako? Nebinyebo, wakwa masukura kubinyebo upata yu mukanga nubi kwa mutama Atose kulira kwele, nange nabikura Kakati ya kakua mwana mufi lako, kubanga Kwa mkua mufi lako goto ina magezi kubanga, nawe kumiake ejo
ilo bikula Yesu bwemuka ogo bulamu Wensena ninywa Wensena ninywa Impuna magezi Impuna magezi